Omusiganya ayinza okuba omusajja muntu mulamu naye obufumbo bunyuma ababiri mukkiriziganyizza. Wabula maama simugambangako nti njagala ofumbirwe. Naye tetwagala ab'ekyalo bakimanyi. Engeri gy'okitegedde njagala okikuume nga ki? Njagala onsuubize nti togenda kyogera eyo gy'okolera. Naye naawe nambuusa olimba. Oyagala kuŋŋamba nti eyo irizi gy'olina mu kiwato ya bwerere tokyagiyina? Ekozi. Gaumanyi gaffe gali awo mukyalo. Ama tokyagiyina? N'okitula ye tekisiwukire kiya kiba bwe nfunira bwe watasiwukiridde lwaki si gwe gwatwala? Olina n'amaanyi aganziramu nga njogera. Lwaki sigaye n'omwesibako bwezibu singa abadde akwagala singa tomwesibako. Tuulira wano. Jamu tulema. Mukyalo. Tonnaba nakunyumiza byabadde engulu. Tewangambe wayise mbuyisi ku makya. Nerabidde ntya. Simanyi. Ekyabadde. Ate singa sikubera nti tuli banjawulo ntutambula n'ebyaffe. Ate mubankwate. Nkakasa. Ginagambye era ejjo. Ginadde nnina okugenda. Omukulusuku. Nze nabagambye. Wabakola tebanneebaka. Wagenze bukyali. Oba nakedde saategedde. Wabadde olina okulindamu obudde naawe. Nasanzeyo babiri nga bakyali mu kiyungu. Tebakulabye? Bandabye bangobye. Ayya. Tebakukutte. Tebayinza kunkwata tebatwekengere. Tebayinza kumanya. Nze okuba gwe wadduse ojja eno direct. Tebakulabye. Saagudde naye nadduse waliwo omulenzi yannemeddeko. Naye obudde obumanyi bw'otera okukoleramu. Naye kayo nakeddemu maye kale ate weewuunye. Nze nagenze neebaleekiridde. Naawe wagenze otidde soko? Nagenze ntidde baaba. Naye Mukama yannyambye munnange. Nze nakukakasizza nambuusa otira bwerere kankubuulire. Otira bwerere. Naye gwe gundi. Ekintu ky'oli okozeeko oba okirinamu obumanyirivu. Ate bwe nkwekakasa ojjukira n'oli bwe yali akugobayo atakukwata. Nze ekyantuusizza muwala oyo engeri gye yantunuulidde. Naye wabadde walungi baaba. Kati wakikoze otese ofumbirwa. Nze byange buli kimu kyabadde kiriya. Tudda wa mulinayo wawalala lumwafunye. Leero kawungezi nenadde naso. Kozere kawungezi era tuddeyo. Oyagala kudda eri ate? Nze gye nabadde gye nzira. Kati sooka oleke. Empewo tewadde wannyo kuvuga. Adde mpulira ebbugu mu boyi. Era mbuso olina olwali. Oyo bwatyo. Onyumirwa. Natusoine binyumira. Tugenda kunyumirwa naye kyetulina okukola. Era gye ngenda okudda. Abantu baakuno obutatumanya mangu. Tulina okuba abagendera kyobola bankubuuzizza ono. Tabanga yaddusa ajja direct eno. Olaba bagoberera anti kati wodduka olwaleero ng'ojja eno. N'enkeera ne bakugoberera bamanya direction wajja okwata. Babasotegera naye odduka weebuzaabuza n'obulira wali. Olina okubabuzaabuza kati olaba kano akakyama wano. Okyamira eri ne balowooza kumukira wano. Kiba kyetaaga n'okwetaba bw'oba obadde engulu odduke ng'okkirira like bw'oba oddangu odduke ng'okkirira. Ate onajja baakuyambako ebintu mubimanyi mwetiisa bwetiisa ekitundu kye mutya nammwe. Nange mwandekedde wano eggulu nno. Nayambuseeko awo waggulu nange nga wambowa wano awaka. Nzikanye ne nambuleko mpolampola. Nina omukyala gwe nasisinkanye waggulu yadde avuba munnimiro. Naye ng'akutte oba ekiwabi oba yadde akutte buku. Yabadde akutte enkondo ya kitooke. Terubanga lwe lusuku lwe lwoba okuseera. Asimanyi nze. Waliwo akakazi akaddugavu kayina amatooke katera okuyitawo n'amatooke. Mama yabadde mutonotono. Nga katono kaddugavu kampi kawanvu. Waliwo ako kentera okulaba ako.
munnange we twamubuuza yambuuzizaako nambuuza nga sikumanyi ne mugamba tukyali bapya kuno nambuuza obeera wa ne mulagira nanga ye mulagira nange simanyiyo naye namulagiddeko kusinnategeera wandibadde omusongera busongezi namusongedde kati mukumulagirira ye nantegeera kati kyenva mubuuza gwe maama osulako woba bakuyitaani yangambye bamuyita mama naafu era alabika bambi yadde muntu mulamu nnyo wansacca anyumya tunakwatagana naye alina olwalyo entunula gye namulabye yandiba nga si muzibu yamukyala walisa bambi naye tonzita mukyaba n'obeera nga olusuku lw'omukyalo oyo luwasezi ate nno tekisoboka kubanga yenna nalabye omukyalo oyo nga yeyandibadde mukwano gwaffe ate nga kiba bwana atumanya amangu gano nti ffe twaseza olusuku lwe mukwano gujja kufa tetunaba kufuna na mmere kuno kati bw'aba nga yinanyini lusuku olwo n'entunula gye namutuddemu akalina ekisatu so omutuukira n'atuwa ku kyokulya kati kitegeeza kibali kiwetaagisa tubeere nga tumanyako mankunimiro ze netuba nga tetugendayo yo tusobola okusigaza omukwano kitegeere nambuusi mutyaba oba nambuusi genda okuma omulimu kyekifo bijanjalo obudde bugenze kanende nze nkumona agenda kwekulula tuyingira nga bukyali kiyingira kino abantu bajja kutwekengera bajja tulabamu engeri kuba bajja kugamba abantu abakyali abapya ku katundu era abatayingira balowooza ki Batabanyi Sobala kale era musanze ndi kubwangu njala genda kakati mbadde mukoze mutya mwamaliriza akalimu kajja kubaawo naye musanze ndi kubwangu essaawa eno kyalinako omukolo w'engenda naye akawungeezi mujja kufuna akadde mujja kuyita wano mu balambuzi emmange gyawala okunyimirako wabula mpozi kyenyinawo ekirala ku kitundu kino ekyabuyisa mumanyiko omufu wenna gwe bayita Sonko tomumanyi waliwo abazadde abazze okuva e Kamutuuza nga banoonya omuvubuka ayitibwa Sonko. Omuvubuka oyo mumutegeddeko mutegeezeeko kubanga n'obubbi bususse ku kitundu kuno era beemulugunya ku kitundu kuno naye nga omuvubuka oyo mumugezeko okumunoonyereza kubanga waliwo n'omukadde ya mukadde Nalweyiso wano yabadde ebbiddwa ekiro naye twagisuuzizza ababbi abo obubbi bususse twagala tunoonyereze ente twagisuuziza ababbi ekiro ne bagitwala baagala mu myaka gyammwe egyo mube nga mwenyigira mu mize emibi egiti egyo mukyalina tukyavuka mukyalina amaanyi ag'okukola temweyigiza emize gy'obubbi mubeere abaana abalungi mukitegedde ekyo singa tunaakwata ku babbi abo abenyigidde mu bubbi mukono gwa kyuma gwe gujja okulamula sitwagala ddala kintu kya bubbi ku kitundu kakati musigale nga mulowooza ku kintu ekyo naye nga gye munsanze nga ndi ku bwangu mujja kudda akawungeezi ssaawa nga 11 12 awo batwale mbalage wenjagala okunnimira amavunika ago akalimu nja kukabawo naye nga musigale nga munoonyereza ku muntu oyo erinnya eryembagambye kale neyanziza kakati mbategeera kakati kawungeezi mukuume obudde tusobole okubeera abakozi kale ssebo kale naye nga munoonyeza ku muntu oyo
Uli. Ate nga lwaki mba nkulimba? Kuba naye mba wakufumbirwa. Omusajja mba nina omugamba amazima. Okimanyi ng'amazima tegeebulizaayo. Tegeebulizaayo. Aba alina okutegeera ekituufu. Naye mukama ono atalya nguzi. Nsaba omwami oyo yenna gy'ali. Naye toyogerako. Ate kati oyagala njogere nti. Oli ayinza okuba nga yakikola tagenderedde. Sinakindi n'okuba nga yali atamidde. Ekituufu. Ye yali awunya omwenge naye okutegeera yali ategeera. Kuba yakwata akambe n'aŋŋamba wenna ali akambe ajja kampisaamu. Okuteekako akaso. N'aŋŋamba w'okubira enduulu nja kutta. Mbeera nga yali nzibu nnyo. Naye munnange nno omwana we amwetaaga ye mulenzi ate akula sipiidi. Kituufu. Kati omwana we alimbuuza kitaawe n'amugamba ki? Ye kati olaba otya nze bwe nfuuka taata w'omwana? Otya? Omanyi kye bayita okufuuka taata? Leka naawe. Omanyi obuvunaanyizibwa bw'oba weetisse? Kati ky'ogamba kaggwa mmotoka nnamba nti ngenda gitereeza wali mu nju ezimbagatala ennyumba yo. Naye nno obwo obuvunaanyizibwa buba bungi. Leka naawe kati kaggwa alya mmere yenkana. Saagala kaluubiriza muntu. Gwe kkiriza bukkiriza nze nfuuke taata w'omwana. Sala. Nsobola. Bwegezaako. N'omujagaliranga taata. Bwe nkugambye gegezaako bugezi olaba. Kale sikyakkiriza. Nti osobola okutukkiriza n'omutwala ng'omwana wo. Kisoboka. Era bw'oba tofuddeeyo. Njagala tumutwale katikati nkulambuze eka olabeyo. Olabe oba kaggwa talina w'anaasula. Muganda wange mutambula obulamu si bubi buli awo mpola mpola bwe buti era nga bw'obulaba kulaba ennaku zino nyirira mbeera simbi nnyo newankubadde si ennungi ennyo naye era simbi ekiri awo kubanga kati kyenkuyitidde nga njagala kubuuzaako kubanga ebbeeyi y'ennaku zino ey'ebintu ekyuseemu kusimanyi oba golinamu ekubagaga abali ku bbeeyi nga bbeeyi ya wagguluko. Bbeeyi yeeyo okusinziira bbeeyi yeeyo ekyali emu bwetyo bwetambula tugumemu bugumi tukwatemu tulabe ate mu maaso awo ekinajja. Ntuuziza ssente nnyingi nkiraba n'enkuba nayo egira ensumbuwa oteekawo emaali n'oteekawo emaali oba akateekawo ate nejja ate olina okugjawo olina okugenda okusuubula ebirala nembeera awo nga bikyantawaanya kati emaali yetudde eri awo njiraba sitoowa ekyajju tenakala bulungi kati simanyi oba ggulwe bitambula bitya byebimu era byebimu obudde obulava bwakinyi kagoba ebiseera ebisinga akasana kajja leeti ate ne kanguwa okuvaayo kati so tulina kuguma mu bugumi tusabe mu maaso awo ekinajja tulabe embeera bw'enaaba naye tunaguma paka ddi tusabe busabi tetumanyi nteekateeka za mukama zonna olinayo ku bijanjaalo ebyowo siina obujanjaalo siyinza kukulimba obudde buno n'abirina simumanyi ndina omugagga yeetaagayo ensaawa 10 abo ezo sente nnungi nno ate ebijanjaalo biri ku bbeeyi bibikyasinze ebbeeyi njagalayo 10 abo era nga wengafunira bwenti nfunira akasimu ako kasente kalungi ngenda kugerezaako ngenda kusuula enkesi oba ninawe ensaawa ezo ensaawa 2 naye mbadde njagala onyambeko nga niyo ensaawa endala kuba etunamufuna ensaawa nga 15 nate mukasente muganda wange kituufu ekyo ngenda kusuula enkesi buli wamu ate nze sembeerera omanyi
Bana bakulabika kakati bugamba si bana bakulabika tulirawo tujja birekera ko tunoonyeza we wamu tulaba kantu tugenda kunoonyako n'ebyalo ebirala ngabuliisa tutunga tunoonye tunoonyereza tumanyi nga kibinga bwetonya era abaana bagenda mbidiba okubuka nebafunamu ebizibu ebintu ebyo byonna kakiyamani kituufu kituufu sebo ekakuddawo kugayala asinza gayala sebo kubanga ndaba tofaani zinange nabiwulidde noonyeza pe nga buganda nkinaawe kyanoonya nange babala namusanga nti uganda akola nnyo kale sebo tugenda kuwaayo nnyo kale yo waesirwadda jumala gw'okwogereza byatambula biti ganda wange sewulime nkugamba ki ebintu ebyo saagalya ddala kubyogerako gwe kyobumanya tebyatambula bulungi n'akamu n'akeddagala saagala kubyogerako ate biti nga bwe nkugambye nti saagala kubyogerako mbadde nkusaba tubirekere ddala naye ebyo nga bikyali awo nina ensonga enkulu lwaki nazze okukulaba mbadde njagala ompe ku magezi kubanga bagamba ekisenze omuwesi ku kkubo kuba kulagirirwa kati ate gwe mukwano gwange omu bw'ati gwe nina gwe neesiga gwe omanye ebyama byange gwomanye ebyange bwe bitambula kimanyi bulungi nti bwe nkugamba ekyange osobola okukikuuma toyinza kisaasaanya kwegala tolina samwasamwa kati mbadde nsaba onnyambe nina ekizibu ng'omusajja ekyamazima omukyala ansobedde ewaka eyo omukyala antabudde mbadde nsaba kumpa ku magezi oyina amagezi gonna g'oyinza okumpa mu butuufu oyina eddagala lyonna ly'omanye liyinza okuyamba omusajja okukyamuka kwegamba ne bwe mbikkula ekitabo nnemerwa yadde okuwandiikamu ennyukuta emu bweti kyotayinza kukkiriza ate lindako naawe ate okubikkula ekitabo bwoti okuwandiika ye bigaana kakati kikino ekitabo wandiikamu bigaane tulabe naye muganda wange Sebulimi kino si kyekitabo kyentegeeza va mu lwali naawe ensonga gye njogerako bya ddala si bye bino va mu katemba ensonga za ddala bwe ziti ensonga za ddala kati nyumiza tulabe mpa ku magezi omukyala ewaka agaanyi kyentegeeza ge maanyi g'ekisajja gaabulira ddala asiina yadde amaanyi g'ekisajja toyaka naye nga mwe muli baganda ddala ate olwaki sikyo tuli baganda bwe mmaa muli baganda ddala njagala ombuulire oluwombo oluyulise balulya ate bati sinakuyulika buyulisi wabula baaluyuza ovanga ku luwombo oliko n'empeekera mukazi gwe kyokwonjera omwana wa munne ebigambo ebiyitirivu bityo sikumukonjera nzira oŋŋambye nti ebyo byonna mwabimanya binambeewuunya omwana mutabani omwewuliriddeko n'amatu gange ti omuwala gwe bagenda okukyalira alabika yasoba tuuza mutabani wo akubulire buli kimu kubanga ne ssentebe tagala muwuliza ku nsonga zonna kubikwatagana ku bya Najjemba omwana mwagala mutomeza nabadde ntudde naye awo ku ntebe n'afuluma emisinde ng'alinga ayagala okusesema yanemye okutegeera kojja mwagala muwadde megewedde emirimu nga zinabagamba omwana wange wali ne mulema ezo ensonga ezo obaako kyokola kubanga nze ensonga ezo zimaama nnanfuka omumanyi nze sisiba zikweya era amajja genda mbyogere
wembanga mukimanyi ddala kituufu nze nawulidde abaana nga aga n'amatu gaye nga boogera naga nti sakulidde mukwano gwe zekuga ogenda okudda ogaye nti omwana w'abandi mukonjezere nga zekituufu ekituufu zemakugambe omukwano gwange sisirika omwana wange wagamba ali wali yepulidde naye akazijja ng'akoze eki azijja enkubuuka ngene nga byebyo kirowoozeeko Leo mama kakua. Wanono we waka wange.